Bobango chali yo mukwanu gwange era ng'otugoberera njagala nkusiime nnyo olwakulabanga olutimbe olwa Kals TV webala okutugoberera n'okubanga mukwano gwange wakitegedde nnyo munnange njagala kutwala mu matwale ag'eggwanga lya Iran gye tulaba omusajja ow'eggwanga erya Russia ng'amaze okubanga bw'ati asukumye ekyombo n'agamba kino Emmeeri nno nnwanyi nno nga bw'ogiwulira it's a naval vessel bagisindise omwaro baguyita Anzal ogomwaro gw'eggwanga lya Iran waliwo endagaano gye baakola abasajja b'eggwanga lya Russia n'abasajja b'eggwanga lya Iran mu kye tuyita military cooperation nti tukolagane mu by'okwerinda tukolagane mu mbeera ey'ekinnamagye okakasa nti tukola enteekateeka namutayika eyo eyinza okulaba butya bweyambako okugundiza obutebenkevu bwa Iran wamu n'eggwanga erya Russian Federation kati mweyo embeera njagala nkubuulire munywanyi wange gwe atugoberera nti abasajja bakulu bano ab'eggwanga erya Russia baalaganyisa Iran tugenda kutandika okuleeta ebyombo eby'omutawaana bigumbe ku myalo gyo ate bimalewo n'ebbanga oluvannyuma tujja kutunuulira ne bakyali baffe abalala ng'agamerika n'ag'eggwanga erya Russia gayina okubanga bwegato gatevuunya gatuukeko ne mu bitundu ebyo ebirala atukakase nti obaolyawo embeera esobola okubanga ekakasa kye bayita security ey'amawanga gammwe kino baakikola mukadde nga balaba okusoomoozebwa naddala wakati wa Amerika ne banywanyi baayo abatunda w'ekibeera beera okulaga nti bo bamalirifu okufaafaagana buli muduuyi yenna akwata ku mumerika oba munywanyi wa Amerika abamerika bano ne batuuka okubanga bakola okwegezaamu okwawamu ne batuuka okulaga nti bagasse n'amagye kwegamba nga bw'olaba joint force okutondawo action yonna kati Iran ne bakkaanya ne Russia nti naffe tulina kukola kye kimu nti abayaaya abo nga bw'obalaba balina obumu bafuna okwegattira ku nsonga kati naffe tulina okubanga twegattira ku nsonga nga kye kigenda okubanga kituwa vibe mu nteekateeka zaffe zonna ez'okulaba tutya bo tulindirira omudooyi kati mu kuteeka mu nkola ebyo ebyakkaanyizibwako watulabidde abasajja b'eggwanga erya Russia nga boolekedde omwalo gwa Anzal gwa ggwanga lya Iran okusobola okulaba nga mukwano gwange batuukiriza kino mu nkola eno message bagamba beetaaga okubanga bagisindika eri yenna omudooyi ayinza okwagala okubanga akola ensobi n'alowooza nti eggwanga lya Iran liri awo mukwano gwange engambira engeza kumeketa bumekese so n'olwekyo katubasembereze byombo mukimanye nti Russia tejja kulekerera ggwanga lya Islamic Republic of Iran a Russian guided missile destroyer eno emaze okubanga etuuka mu kitundu ekyamambuka ga Iran awali Kasipianisi ku mwalo ogwa Anzal guno omwalo guli ddala ku Kasipianisi munnange awo agamerika nag'eggwanga erya Iran erya Russia bagatadde erimeri lino baliyita makachikala olunaku olwajja ku lwokubiri we lyatuuse mukwano gwange ku mwalo guno era ne batugamba nti omwalo guno gwe guliko nate Northern Fleet ya Iran mu bufunze nti ejje ery'okumazzi ery'eggwanga lya Iran awe ligumbye ku mwalo guno gwennyini mukwano gwange nga bw'okitegedde ekitegeeza nti kati emmeeri zino ez'eggwanga erya Russia ziri wamu n'ez'eggwanga erya Iran era nga balina enteekateeka nneneko eyogezaako okulaba nga bafuna n'okwegezaamu okutonotono okuyina okutandika okubukalira mu kitundu ekyo kati batugambye ekimu kubiribirwa mu nteekateeka eno is to implement the articles of the Joint Commission for Military Cooperation between Iran and the Russian Federation baabikanyako ne bakkiriziganya basajja bakulu tulikikola nga bwe tutyo mpola mu ngeri egezaako okubanga eyolika obwasseruganda era bagamba kuno ku promoting bilateral maritime relations enkolagana naddala mu mbeera ey'okumazzi mu by'entambula z'okumazzi to developing that maritime diplomacy and conducting port visits awesome among the objectives of the current naval engagement newankubadde kimanye nti tewali kikolebwa okujjako nga waliwo endagaano ekikaanyaako naye ate bwe batuuka mawulire boogera birala mu bufunze nti ebinyuma okuwulirwa amawanga naye nga ebiruubirirwa wabaawo ebyomunda ebyekusifu abasajja bakulu bye beesigaliza kaakati kamanda w'eggye ery'eggwanga lya Iran ery'okumazzi ery'omu mambuka alino nno lituuse okubanga kamanda atuuse okubanga ayaniriza eggye lino ery'abasajja abarasha ery'okumazzi era bagenda kubanga mukwano gwange gwatugoberera tebakoma wano naye bagamba
Emmeeri ne yomutawana eri Russia terijja kuma mambuka bali yagala kone ku mwalo ogwa band omanywa ina baina Bandar Abbas ogwo mwalo guli eno maserengeta ga Iran ne babeera ne Bandar Anzal ogwo gwe guli eri mu mambuka okuli Caspian Sea asoka tibalangiridde nti enejja kufuuka nga free zone eri bannaffe aba Russia basobole okubanga bwakiri beegirisa nga bwe baagala baleete ebyombo nga bwe baagala atusobole okukakasa nti teri muduuyi yenna addamu kubanga amala galuleeta mu ngeri y'ekifa mukoko bino nno bigoberedde ssabbiiti eri gye twakuba emabega deputy prime minister wa Russia bamuyita Alexei Overchuk bwe yalangirira nti Iran and Russian Russian led Eurasian Economic Union expect to sign a free trade zone agreement at the end of the year. Nti tusuubira omukago ogulimu aba Russia ne banywanyi baayo bakkiriziganyiza okuteeka omukono ku ndagaano n'eggwanga erya Iran egenda okubanga bw'etyo bw'omwaganya mu byensuubulagana nga tewakyali nnyo mateekateeka mangi agakugira abamu mu kutuukiriza mukwano gwange ebya businesses zaabwe era bano baatubuulirako nti amawanga gamba nga Armenia, Belarus, Kazakhstan, Kajizistan gega amawanga agagwa mu luseruli olwa Eurasian Economic Union agakkiriziganya ne Russia okulaba nti eggwanga lino erya Iran nalyo balisembeza basobole okubanga bwe batyo bakkanya ku nsonga ezibasoomooleza awamu. We very much hope that such an agreement can be signed by the end of the year. Tuyina essuubi ddene nti endagaano ey'omuzinzi ennyo efaananako ng'eyo esobola okuteekebwako omukono omwaka guno we gunaggweerako naye newankubadde nti endagaano tebannaba kubanga bagissaako omukono abasajja oredi baatandisedde okubanga batondawo embeera eyoleka okukolera awamu eyoleka buli omu okubanga bwatyo ayimirirewo ku lwa munne okukakasa nti teri yenna muduuyi gwe bagenda kubanga bawa omukisa ate okujja okubanga azoganya abasajja bakulu abongedde okubanga beekwatawo mu kitole kasookedde olutalo lutandika olw'eggwanga erya Ukraine tulaba Russia eyongedde okumakuma okusembeza wamu amawanga ekitole naddala aga gagikiririzaamu n'amawanga agapinga ennyo polisi z'eggwanga erya Amerika wamu ne banywanyi baayo ky'ova olaba nti okuva ku olwo Iran eno eyongedde okusajjakula eyongedde okukola ebirumya abayaaye mu bufunze eyongedde okukola ebigisembeza ku mmeeza y'abagagga b'ensi eno Iran bw'emala okubanga etuuse ne ku mutendera ogukola hypersonic missile olw'omanya nti obudde buzze ku bunnaabwo omanya nti abasajja tokyasobola kumala gabakugira tokyasobola kumala gabakuba ku nsolobotto kubanga muli bafiiringa nti tebakyali bokka tebakyali isolated nga bwe kyali myaka giri Iran kati amawanga tege gajeegulako gagikwane basobole okubanga bakolera wamu okubaako bye bagusa lwaki songera okuba nti mukwano gwange nkusiima nnyo lwakukkiriza kulaba nga lutimbo lwa Kals TV atera kasito nyamba n'oteerabira nti kunga lunaku lwa yidi waliye kawempe ku 5 Los Angeles olutambi ensi 5 y'abakirimanyi.